nkanizza nnyo mu programu abanoonya. Wiiki gye tukubye emabega ebadde ya kayisanyo, anti ebadde ya kuzaayo abaana mu masomero. Ng'abazadde muli mu keetalo, munoonya school fees, mukola biki, kwegaya ebintu bingi bye muyiseemu. Abasobodde okubeera nti mubazaayo mukoze ky'amaanyi nnyo, abatannakubeera nti mubazaayo olw'obuzibu obutali bulumu, katubasabire nammwe musobole kubazaayo, kubanga abaana kye mulina okumanya be bakulembeze ab'enkya. So mulina okuteekamu nnyo amaanyi okubafuula ab'omugaso mu nsi muno. Nze Philip Kaggwa, obatuusaako pulogulaamu abanoonya, naye nga sinnabatuusaako pulogulaamu yonna ku lwaleero, kansooke nkulageko ebimu ku bye nkuleetedde mu banoonya. Nze saagala musajja mubi, kye kizibu kyange. Yafaanana ati? Ababi babeera ne ssente naye. Omukyala oyo gwe nafuna naye n'atayata omusajja mu nju yange. Kwegamba ensonga z'abakyala ne ŋŋamba kanjira nzeesonyiwamuuko. Buli lw'ofuna ekintu ky'omuwendo ky'oyagala kikuwa amaanyi ate kikuwa eky'okukola. Ne munnaffe ono anoonya waffe asooka alina by'ayagala nga ye ng'omuntu. Bw'oba obiyina mugezeeko. Erinnya lyange nze ambasize Stera, noonya omubeezi, omunyankole oba Muganda asobole okundabirira. Nina abaana bange bana bali waabwe. Omulimo gwe nkola, nkola mulimo gwa bbaala. Yanguveemu nga nfunye omubeezi nsobole okufuuka omukazi omufumbo. Emyaka gyange 28. Asobola okundabirira nange nsobola omugondera. Atazaalangako tajja. Omuvubuka vubuka tajja. Sanyise nnyo okulabako Stella. Obeera luddawo? Neerabukasa. Kasa wano? Nga olabika bulungi. Weebale kusiima. Abaana bana bava mu ggwe. Hey. Nga tebakulabika? Bandabika ssebo mbayina ssebo. Wazaala oyina emyaka emu? Wazaala nyina emyaka 21. Oyitako mu bulamu obwo obufumbo? Nabuyitamu. Obufumbo bwali butya? Obufumbo nali nnyina omusajja ava Masaka Lukaya, naye nga mbonyaabonya nga atandise okufunya omukazi ow'ebweru, nga nkuba biki bwe nakizuula nga ninkwatamu ebyange, abaana ne mbatwala ewaabwe ngende. Eyasembayo maama we yeyamundemesa lwa nsonga yawulira nzadde abanga nnyina abaana abalala, n'agamba mutabani we nze ndi mukadde ku mutabani we. Naye nga mmwe mwali mwagala? Neera ne twesikinkana naye talowoozaako kyaggamba oba tuddingane. Kati wayiseewo bbanga ki nga mwawukane? Myaka ng'ebiri. Obulamu obusanzu otya okubeera nti tolina mwagalwa? Obulamu waliwo nga bwe buntawanyizaamu. Kusanga kale nze nzenna nkola mu bbaala binswaza, nange mbeereko omukyala mufumbo ewaka ntuuleko ewaka. Sajja asobole okundabirira agenda akola andabirire nange mulabirire. Kakati ogambye nti twegala bavubuka. Abavubuka bakola ki? Abavubuka baagala omuntu kumwebakako obwebasi kulekaawo. So bwe buzibu bwenfunyeemu kati saagala
kubanga bw'ofuna omuntu azaddeko yamanye embeera bweri. Oba olina abaana basatu, oba olina babiri, nze nja kukwaniriza banange nyina abange. Ebyokuzaala oyinza byogerako otya? Ebyokuzaala bemba nfunye, ebyokuzaala byo nsooka kulindamukko, nasooka nakyalaku ewaffe. Kange bye byokuzaala zaala byeyo ebintuusizaawo. Baali tebabamanyi ewammwe abaami? Bwe baali bamanyi, yoyo taata w'abaana abasatu, era kyali kyankakanyereza okugendayo. Sooka kukwata abaana ewaffe nimbateeka ewaffe, awo najja. Naye ono yaya yasembayo tagendangayo. Wadde twesikinkana neera talinamu kirowoozo kyagamba nti tudingane, era mugamba tukoze tutya yasirika busirisa, era ng'agamba togamba maama nti twesikinkana. Mwina bye mwasinkanangamu eyo nga byakwebbirira? Era twebbirira, era gwe nnyina nga saawa zino ntokale kati mutwala nga boyfriend kale. Byakwebbirira? Byakwebbirira. Kati ate bwe muba nga mwebbirira, kati ate kwe kubeera nti ate oyagala kuyingizaawo? Bwe nyingizaawo ne nfuna omubeereza so okundabira ne mbeera naye, ebyo mbita nembireka. Aba taleeta obuzibu mu bufumbo bwammwe? Ate aleeta buzibu butya? Kubanga ye talina kirowooza kyagamba nti tuddingana. Omuntu wagambira nti togamba maama nti twaddamu okusikinkana, so abeera talina kirowoozo. Ate nga nze yembeera njikooye. Endabika yo oyinza gyogerako ki? Netunulira bwe nti nyirira, ndi mukazi mukozi, nina figa, buli kimu kiyina. Endabika y'omusajja oba omwami erina amakulu gy'oli? Njagala omusajja ng'alabika bulungi, nga tajagaladde mu Luganda oba mukiyita mutya, nga tajagaladde bino by'okweyambayambaza ebyo. Mba njagala musajja ng'ali smart. Bwe mbeera nga ntamba n'omusajja wagambe ate saagala musajja mubi, ky'ekizibu kyange. Yafaanana atyo? Wali omusajja omubi n'otamba naye n'olabira ddala a kale, wadde balina ababi babeera ne ssente naye obeera omubi bambi, totawaana. Njagala omusajja agumidde ng'oli mulungi, ntambula naawe ne bagamba Stella yafuna omwana. Wadde abasajja abamu bagamba nti ndi wa nnyombo, osimanyi nti ndwana lwana biki n'abasajja. Naye nze omuntu gw'oyagala gw'olwanira gw'oyombera. Kisegeza oli mwakazi akalwana? Akaze ko nkalinamu katonotono, era wenkusanga nga musajja wange oli ku mukazi mulala bamukambwe. Amaanyi mwegali agalwanagana nako? Simanyi kulwana. Sirwana sereega, saagala musajja mwenzi. Kwanga nze wesendera basaagala ate abeere mwenzi. Ntera kulaba okukola otya okulaba nti omukwano gwammwe gubeera munywevu oba nga gutambula bulungi? Nze omusajja owange mbe mba mwagadde obwenzi bwebweru mba sirina kyembwagaza. Ensonga z'omu kisenge ziri zitya? Manyi abantu batuuka, abantu bagenda manyi musobola kukola bwe nti njira bwe, naye bwe butuuka mu nsonga z'omu kisenge ngaye ensonga z'omu kisenge nga nkwagala, nsobola okutuusaako buli kimu ky'oyagala. Nze ndi bulungi ku mubiri wange, nze manyi ndi bulungi. Bwebanga waliwo kyatereera, nsobola okuddayo wasenga nakitereeza. Omulimu yagukola? Yagukola. Ebyobulamu biri bitya? Nze sisobola kwegatta na muntu atasoose kwekebera. Tuba tulina okusooka ne tugenda ku musaayi.
Boba manyi ng'oli eyo oli musajja ng'oli eyo ng'oyagala kebera bukebezi tojja. Totawaana era tajja. Boba manga tagenda kumpasa ng'ayagala kebera bukebezi tajja bantu. Totawaana kunkubira. Nkebezi yafaanana ati manyi bakkanisa. Banne nkubuya abantu bakebera. Basawo bakebera. Nagamba nti agenda kukuwasa naye nga sibyayo kojja sitayala kulaba bw'oli. Banneetaaze nsobola okulaba ennamba yange awo wansi ku screen. Basutati mujja kulaba ennamba yange eri awo wansi ku screen. Bye njogedde byebyo. Omusajja omwe bitojja, atazaalangako tojja, abakebera obukebezi temujja, bambi munnyambe buyambi, nze noonya omubeezi omutuufu. Anonyafe asoka mulabye era ebigambo bye mubiwulidde bulungi mu kaseera kano katumulemu katono nnyo ate tukomyo n'anonyaafe addako oba oli awo onoofunamu ekyenjawulo.